kwang and then just take skill wisdom or compromise. Mkandi wa fe, Sarah Sumba, Paul Sinongiri, Mama, Namandu, Mkandi wa fe, Bishop Anthony Ziwa, Chairman wa Episcopal Conference, Mkandi wa fe, Bishop Sekamanya, Amasansirudu Tumenga, Nyalamandini, Sibu, Katikiri wa Uganda, Oishiwe nyo Charles Peter Mayiga. Sibu katikiri wa Uganda ya umula Musukurumo Yosefu Gere Mulwanyamuli Semongere. Sibu katikiri wa Uganda ya umula Oishiwa J.P. Warusindi. Minister, Pastor Saja Kawaka, Maina, Sibu, Dr. Chiza, SJ, Mamuna, Wapeleze, Ma FDC, Maina, Sibu, Lord Mayor, Wishbuka Kampala, Elias Kupagu, Nana Wange, Sibu, John Ken Chamuzi, Maina, Mwanyi nasi na banja oyogo. Sibu jeno katumba wa mala yoneko sempija wamona wakulembeze mwena ufa government. Sibu saa wa andisi wa international unity platform David Davis kumangoya mwukulembeze Kesina kuna kambi baba parliament maina mbwa mayas abakulembeze pa democratic party mbwa mayas maina asimu kemanyaro tukumanye olwaliro atusibula omusajja kuwenjawulo omusajja uli omukufu wakumubagira mungeri eye abamu kufe tukungubagira abali wano bakungubagira mukwano gwabwe munywanyi wabwe nga mukadde waffe Muzeyi Sewanyana abalala bakungubagira omuzadde wabwe ng'Oweekitiibwa Mulwanyammuli Semwogerere abalala bakungubagira pulezidenti wabwe naddala abo abaalonda mu kalulu k'ekinaana nabo abalonda mu kalulu k'ekyenda mu mukaaga abalala bakungubagira omusomesa waabwe bakungubagira ekyokulabirako naye nze nasebe nenyanyabo okutafaanana na mpunga bulijjo siri mukungubagira munnabya bufuzi ndi mukungubagira jjajja wange ntya jjajja wange kubanga yali mukwano nnyo era bakolagananga nnyo bamuwerezanga na wamu ne jjajjange Oweekitiibwa Yosefu Walakira eyali omukiise mu lukiiko lwa Buganda mujyataano n'ekyenkaaga ng'akiikirira essaza lya Mawokota. Walakira yali wa DP. Walakira eyakomandinga kampeyini za Dr. Paul Kawanga Semwogerere mu kulonda kwa pulezidenti okwa 1998 mu bitundu bya Buganda. Era okulonda okwo Dr. Paul Kawanga Semwogerere yakuwangula. Jeno Museveni bwe yagenda mu nsiko mu 1981 jjajjange Yosefu Walakira yamwengattako. Era mu mwaka gwa 1983 jjajjange Yosefu Walakira yattibwa ng'alangibwa okusangibwa n'enkambi y'abayekera ewuwe e Bubuule mu Mawokota. Walakira yaziikibwa mu kyama ku ekereziya e Lubaga. Yaziikibwa mukwano gwe
Dr. Semogerele ne muganda we Evaristo Nyanzi. Family ya fe yazika jaja fe kuwa bali baba mwanguse abali Tanzania. Ate kita fe na eti yazika kitawe kubanga yali mukomera eri amaje mu barracks ikasajengirwa mu kisere ekyo. Na ye kawaize emyaka mukaga mchinana mwenda anulta luluwe nde era Dr. Semogerele yali minister mchisele cho ya yamba familia ya fe netuzi kula jaja fe ukuma erumaga kwekerezia netumuzika mchitiwa mumakage ebubule mumawokota mkulonda kwa chenda mukaga still familia ya fe yali connected nyo ne Dr. Semogerele ngesonga za Semogerele. It was not politics for us, it was family. Era family yona yenyingira mukaluru ako okubira dala ku mama ne bakulu bange Nyanzi Freddy ne Eddie Awe. In fact Eddie Awe ye yayimba oluyimba lwa Semogerele mukyenda mukaga. Oluyimba olwo bali baluyita gwenjagala mwakalulu gwesangala mutika lubingo. Dr. Semogerele ne jaja Joseph Walakira baina oluganda olw'omukago. Baina omukago ogwo, omukago ogujibwako makwabo bakadde gwagenda paka ku kitaffe JW Sentamu ne gugenda paka kufa abazukulu ate tetugenda kuzikira gugenda kugenda paka kwabo abaligawaga na kuitikiri. Nono ensonga eyo baseme ne banyabo nyimiridde wano okwogera gye muli nga nyimiridde mu ngatto za Joseph Walakira era nga nkiikiridde kitange nga nkiikiridde ne famire yaffe yonna. Wabula ate era njogera gye muli nga pulezidenti wa Uganda omulonde. Walakira ababere Kampala naye yasinga kumanya bakulu bange ba Nyanzi bayawe naye bwe nayiira mu by'obukulembeze yampambatira nateeka mu kikowa kitu kye n'afuuka musomesa jendi. Dr. Semogerele yanjigiriza ebintu bingi yafuuka musomesa era yafuuka menta okumala emyaka etaano okuva mu 2007 mukumi na musanvu nga negase ku bukulembeze nalina omukisa ogw'enjawulo basebo ne banyabo kubanga nali nsobola okuyingira mu maka ga Dr. Semogerele ekiseera kyonna kye nali njagalira era nenywera ku luzzi olukulukuta n'amagezi n'okumanya. Nalina obudde obumala okuyiga okuva gyali era nsobola okubagamba basebo ne banyabo nga ndi mugumu nti oboolyawo mu myaka egy'etaano twayogera ku buli nsonga. Dr. Semogerele yanyigiriza ebintu bingi, yambulirira ku nsonga nyingi, yambulirira ku by'obufuzi ebya Uganda ebijjudde enkwe, ebijjudde obulimba, ebijjudde n'obunanfuzi. Yambulirira ku experience ye najigiriza engeri gy'abadde adolating oba engeri gy'abadde akwatagana n'ekereziya era n'engeri gy'ennyini okwatagana n'ekereziya wamu n'amadiini amalala gonna. Yanyigiriza basebo ne banyabo engeri gy'ennyini okwatagana n'obwakabaka bwaffe obwa Buganda wamu n'obukulembeze bonna obw'ennono obw'ettula Uganda. Yanyigiriza engeri gy'enkwatagana n'abantu abava mu bitundu eby'enjawulo n'amawanga ag'enjawulo.
nemusibira ddala yayigiriza okubeera omukulembeze ow'eggwanga lyonna so si omukulembeze oyo owa kabira gye nvaamu. Dr. Semogerere yambuulira stories nyingi, yanyumiza ku Beni Kiwanuka, nanyumiza ku Milton Obote, of course nanyumiza ne ku General Yoweri Museveni. Yanyumiza ku Dr. Andrew Takome Kayira, engeri gye yaliwamu olukwe n'engeri gye yatemulwa, mu ngeri yemu gye baatemula Kirumira, engeri yemu gye baatemula Kaweesa, engeri yemu gye baatemula Kigulu era engeri yemu gye baatemula Kamayira n'abalala. Dr. Semogerere yali minisita w'ensonga ez'omunda lwe baatemulira Dr. Kayira nga mwenda omwezi gw'okusatu omwaka gwa 1987. Nze nali muto nnyo ebyo byabeerawo, naye bwe nakula nafuna omukisa okuwulira ddala directly k'oyo eyaliwo ate yali abitegeera. In fact ekifo n'obuvunaanyizibwa Dr. Semogerere bwe yalina mu kiseera ekyo kwali kumusobozesa okumanya byonna byonna ebyaliwo mu kutemula Kayira, era yabiŋŋamba era njagala mumanye nti mbimanyi era n'amawali wange abakolera Museveni njagala mungambe nti mbimanyi era mu kiseera ekituufu ensi yonna ejja kumanya ekyo kyemmanyi. Dr. Semogerere basebo ne banyabo amaze emyaka 9 ku nsi, naye emyaka 9 tegibadde miwango kimala kumukkiriza kulaba ku nkyukakyuka ya ddembe, kulaba ku mukulembeze ng'alondibwa n'afuuka pulezidenti ate n'awaayo obukulembeze mu ddembe. Dr. Semogerere akoze ng'atakabanira amazima n'obwenkanya okumala emyaka egikunukkiriza 7, naye kyannaku nti mulamu bwe talabyeko mu mazima na bwenkanya. Mu mwaka gw'8 fenna abali wano naddala abakulu tukimanyi nti Dr. Paul Kawanga Semogerere ye wangu nag'okulonda era ye yalina okuba pulezidenti wa Uganda. Naye munajjukira nti General Museveni atafuna yadde 1% yakayana nti bamubye era n'atandika olutalo. Olutalo olwo yalutandikira wano mu Buganda, yalutandikira mu Luwero Triangle gye twazize Jakana na Nduli. Basebo ne banyabo, kubanga General Museveni yagamba nti alwanirira demokrasi, kubanga yagamba nti alwanirira ddembe lya buntu, kubanga yagamba nti nno alwanyisa kibbabululu, kubanga yagamba alwanyisa kiwamba bantu bakadde baffe bonna bamwegattako era ne jjajjange Walakino n'amwegattako. Olutalo olwo basebo ne banyabo, baganda baffe, bamama baffe, batata baffe 50,000 be baafa newankubadde baagaana obukiiko organizing nga genocide. Oluvannyuma lw'emyaka 35 nze Kamakogera nawangula Museveni mu kalulu k'obwa pulezidenti. Naye basebo ne banyabo exactly nga Obote kye yakola kitaffe kati kwe tuwerekera, nange General Museveni kye yakola era mwakira kyewunyisa Katonda akolera ekimogero enjawulo. Naye Dr. Semogerere olunaku lwe yafudde nga 18 omwezi gwa November twabadde tukuza emyaka 2 okuva General Museveni we yalagira okutemula bannayuganda basukka mu 15 nga babatemula kubanga baali bawagira enkyukakyuka, kubanga baali bawagira opposition. Nga tuli wamu ne Dr. Kizza Besigye oyo, nga tuli wamu ne General Mugisha Muntu n'abakulembeze abalala, twakoze olukuŋŋaana oluyalira eddembe ly'obuntu. Naye twalukoze e Nairobi kubanga mu Uganda olwaleero tosobola kwogera ku ddembe ly'abuntu nga General Museveni yakyali pulezidenti.
ndaba sebo ne manyangu mwalabye bana Uganda abakulimwamu enjala abagibwamu amaaso abakyala abakwatibwa abatemebwako amagulu byonna mwalirabye basebo ne manyangu. Olunaku lwaleero ng'ajogera muganda wange Jamshid Kavuma yawambibwa nga ttaano guno omwezi gwennyini ngawambibwa abasirikale abali mu yunifoomu ya Uganda nabo abalala batali mu yunifoomu abakutte mmundu. Jamshid Kavuma basebo ne banyabo bamuwamba mu ngeri yemu gye bawamba mu jjole ejo Kiwanuka. Mwabato jjole ejo Kiwanuka yali mu lukiiko lwa Buganda era yawambibwa n'atemulwa mu ngeri yemu gye bawamba Benedicto Kiwanuka ne bamutemulwa nga bamuwamba abasajja b'amini nga bamuwamba ne drone ez'ebiseera ebyo. Kyewuunyisa therefore nti olunaku lwaleero basebo ne banyabo oluvannyuma lw'okutemula jjole ejo Kiwanuka, jjole ejo Kiwanuka abakadde baffe abaliwo munajjukira nti baali bamukazaako n'amwatulira kuba yali ayogera amazima mangi obaolyawo kyekyamuyisa. Naye kyannaku nti olunaku lwaleero muzzukulu wa jjole ejo Kiwanuka gwe bayita Kiriwa Kiwanuka atonejerewa General Museveni era yawolereza okuwamba n'okutemula Bannayuganda. Bajjajjaffe Abaganda baalugera ne batutuusa nti enjizi zaalikolya. Okumala ennaku 16 tetumanyi Jamshid Kavuma wajali, tetumanyi oba naye bamutemula ne bamusuula mu kitoko ngali mukuvundira eyo oba nga kyali mulamu naye ngali mu safe house bali mu mutulugunya awatali musango. Tetunawulira kigambo kyonna ekiva eri bakadde baffe abatwala mu ddiini ne mu nnono naye manyi kibwe tunagenda maaso ne kana kasirise Jamshid Kavuma agenda kuwulira ddala nga John Bosco Kibalama ne Bannayuganda abalala bangi. Njagala mbajjukiza wakati mukwewombeka bakadde baffe nti silence might be the convenient option. Okusirika obutayogerako kiyinza okuba nga kye kibawo emirembe n'ekyo kijagenda maaso paka lwe banaanona mmwe oba abaana bammwe. Njagala fenna tujjukire nti tewali ali safe okujjako nga fenna tuli safe, tewali alina ddembe okujjako nga fenna tulina ddembe. So mukadde waffe Dr. Paul Kawanga Semwogere, jjajja waffe, taata waffe nga tukuwerekera olunaku lwaleero nsaba onzikirize nkwebaze okutusomesa n'okubeera ekyokulabirako ekituufu. Weebale kulivinga bulamu bwo in a modest way. Webata kubeera kyakulabirako mukadde waffe abo be watugamba okwesiga tubamanyi tubalaba era tujja beesiga, era n'abo be watugamba okwekengera tubamanyi tubalaba era tujja beekengera. Tubalaba ebiseera bingi wabali mu masuuti gabange ebbeeyi n'emmotoka ez'ebbeeyi naye tezitwegombesa, tubalaba n'abasirikale baabwe n'emmundu zaabwe naye tezitutiisa. Abo be beesiga n'obeesiga ne legaseyo, n'obeesiga ne legaseya Benny Kiwanuka naye ne bagikwata ne bagiguza dikiteeta ng'okyali na mulamu, tubalaba tubamanyi era tubalimu bantu. Wiiki just bbiri eziyise mukadde wange nasema okukyalira wantegeeza nti bukyanga akola ndagaano na sitaani atya okutunga mu maaso era takukyaliranga naye ensi tumanyi mukadde waffe nga tukusigula kyofudde oli very disappointed naye ati tumanyi mukadde waffe kyofudde olina essuubi, ofudde olina essuubi kubanga watusomesa kubanga watukuza bangi nnyonyonyo ba Erias Lukwango balulumi Bayiga ba UID abaana ba Democratic Party bonna bonna tujjagenda maaso nerigaseyo kitaffe. Tetugenda kuswaza, tetugenda kulyamu lukwe legaseyo, tetugenda kulyamu lukwe nono yaffe, tetugenda kulyamu lukwe mbuga ne bwe tulima tulowooza nti yo atwegaana. Mukadde waffe amaliriza njagala okusaba waffe Abaganda tukkiriza nti tufiira ddala, twagala okusaba mukadde waffe togendera ddala
twagala okusaba kitaffe kisigala ngaolinaffe twagala okusaba mukadde waffe osigale ng'otulungamya mu ngeri emu oba endala bwe tukyaliranga oba mu birooto oba mu birowoozo osigale ng'otulungamya mukadde waffe omulagirere dokita Paul Mbabanga Ssemwogi. Abakungubazi bannaffe nsaba tube bakkakkamu neeyanziza nnyo neeyanzeege. Bakungubazi bannaffe nsaba tube bakkakkamu mwebale nnyo mwebalire ddala.